Abalabi abawuliriza abatulaba na kakano ze Katende Byampaka komye obusimba lala music awoma music anyuma era gwe wonna ali eyo atanyumirwa music tomanyi kiri ku nsi music awoma eno ndingidi eno tugiyita ndingidi era kivuga kiwoomu ddala so n'olwekyo ebiseera byaffe eby'eddembe oba ebyange eby'eddembe namwe ebyammwe funanga obudde ogenewo ku YouTube channel osasinge Katende Byampaka onyumirwe ku music onyumirwe ku bulamu ku bivuga ebyaffe eby'ekinnansi kanee kubireka neewoomererwe maama gwanyumiddwa layikinga subscribinga seyalinga Ulayo kangendeko mu kinyankole Mwizo ganshi tuimba Luganda roka kangendeko mu kinyankole Ajenyi mwebaru kwiza mukuri chemihanda imarabamu Abaruga kampara, abaruga chazanga, abaruga mbarara mwebaru kwiza Music awo mabana batata music anyuma nkakasa nawo abadde ali eyongo ndaba obadde oli akibayite dekende awo mbadde mubaje nyini mwe barokwiza mukuruche mihanda eimwarabamu simanyi Luganda ruo kansolo okuba bivuga byonna mu nnimi zonna mwebale kuwagala Katende Byampaka mwebale kusubscribinga mwebale kulikinga mwebale kusayalinga ntandika butandisi